mujebale balamsizako mbale nyo okubanga mtu gobelera. Congratulations eriyo mchala amanyikidwa nga Sasha Brighton. Wale bifana ni indicate nze ku social media accounts ze ebiraga nti munange iye no mukuru Habat Shonga basobodde okubanga bawero coming ayo baby. Ni bwangu badamba olide tegalude banga nga makalo gayigaba gaba kamalo bay gayigaba nga ga kamalo bayitinganako ebitali birungi mabega kawo ebyekusa ku zadde naye ate agagafulumye galaga nti ate omukyalo no Sasha Brighton yasobodde okubanga azaalayo omwana nga yamuzaalidde omukulu Habat Shonga. Yes, Habat Shonga ne Sasha Brighton love yabwe no yatandikanga yokusaga naye love yabwe no sebe ekuze ate okumanya ekuze weri byarandika manager na muyimbi naye munange ebituuse owulira emboozi Sasha Brighton gyanyumyaku Habat Shonga ngeragedera nti Habat Shonga is Sasha Brighton's life. Obulamu bwa Sasha Brighton bwonna buli Habat Shonga currently obwekitegeera. So enteekateeka nyinyo ze balina mu bulamu bwa bano ate kati babatuuse ku mbeera ey'okubeera nti bawerokaminga omwana mu butuufu kibeera very very great n'okusinga bw'okirowooza obwekitegeera. So mikono gya Sasha gyonna abamukkirizaamu music fraternity bamuwagira musically bageze bakokonga bamuyozayoza ku mikutu gye ejja Facebook ne bamuyozayoza ku accounts ez'enjawulo nga bamukulisa olw'okuzaala omwana omuto baby weyabadde okutazuula okubanga yeesigamu n'omukulu oyo Habat Shonga. Anyway, come so much webali nnyo okubanga ozadde abayimbi tebatera nnyo okuzaala babeera mu haso yakunoonya sente babeera ku misinde era kati sizoni eno gye tulimu ndoza abayimbi bandizaali bazaalira nga bwe tulinda COVID yakendeere kuba kati tekyali nnyo okuyimba wakati obeera ng'oli lubuto ate ogendayimba oti tojja kusobola kuyimbira abantu kinene kijjawo nakubukabuka. Omukyali yayimbako mu lubiri ng'ali lubuto yaziyigira ku stage obwekitegeera. So kalede buli mwonaana ng'oli muyimbi nga wali akadde ozaale, it is the very time I think nga bwe tulinda ebivulu biddemu probably next year nga mu gwokusatu oyo tuzibira ebyo by'okukola eby'okukomawo kale akadde mukozese ng'ozaala okule ng'olinayo omwana. Otherwise, I mean, if you want to come here, you can't get a new job. Yeah, anyway, there was your manual. We'll be able to go with it.